Awe banyo kwango tugoberera tuli ku lifestyle ndi no mchala Hajat uliota Jendi sebo. Alhamdulillah. Kwebale kusi. Ekisibo kitambula kitya? Kigenda bulungi. Eh ne kati mpuli ya chimpsem. Onakulwa lero waliyo okusabira wale dua ekigogwa. Ngato natukayo. Ngenda. Nene guno omukolo gubadde gwa buvunanyizibwa nnyo atenga ejimu kubiri mshek ja ino kufuna mu emperera je jino. Wano badde abana bamulekwa benfunye wera benino okuyamba n'abakyala bannamwandu. Duazi Luachi mkoze dua, anyway, kama mchibuze. Dua zinga zilibili zanja ulo. Nede, dua ziba nyingi. Ziba nyingi, nyo, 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 nyo. Kupafe tu believinga. Nte mera yomu fujari ya dua. Zo ziba nyingi. Sobe tuwa kweno joge ndako. Edako, eriyonga meka? Sima nyina nyingi nyo. Walu kibampise, waseka sechi mwanyi. Walu wa yange jentege kawa, wane ento notono ya mnyumba. Nenga tuja kusiga kuwela kufusibu ule bamule kwa. Yeah, so zeduwa zote zikuwayo. Kumi ya lumu meyi. Abachala bangambie konti bambuziza kuchoku bango yamba abantu basa rezinabichi. Bako zebate kwa accessing, ila terms and conditions ya ziduwa. Tawali nyo conditions, kasoba nga really, you're in need. Noja nabuka kafunti dalomwana mwale kwa dadi yafa ni mami yafa, fenga tu kuyamba. Yeah. Abachala bane bambuza, kiruacho soso waziza, banda mwandu. Anti kwa gamba, mbada kwa mbuzibu nga na mwandu, nechi itamu. Wabamu netonafuna chizibu, tomanya muno cha itamu. Nino kubanti ze, nabela kwa ndina mwandu, nafuna kwa kusomoze buwa ni manyati, eba nange bulijoba kusomoze buwa webati. So changu watako, sanga mkama ya chimpisi zako, ntegereba nanga babela mchitie chengiri jiba funa mbuzibu. Abachalo bako demilio nibili nozilo waba na Kwesi Foundation, Kwesi Sako. Baka chiga mocho wakubiliza, nga abachala boleke desente? Abachala banobende ke desente, nsaba bambi baleme kuzidia. Baberenga bazi investinga, mchintu chikola magoba, atebe kula akulanyi. Sagala bazie zigwe wabla njaga nanzile, atenga bonge deko. Chidia kumpe sanyo bonge rendala. Tuweza nyo Hajati? Kale, sewo. Oliote Hajati? Ndi sewo, sibeta sewo. Oli bulonji? Ndi bulonji sewo. Uwe bale mimi mjoku wasa ganyan? Kale sewo, nawe je bale kwa sewo. Ndine Hajati Zamzam? Wa Zamzam event? Na baga tuli kusonga za miyoga, jomka wempe, sende zo zilike bizibu binji, naibuzo binji. Na yaba mbasodo kwanga wazikuwa saganya na izitambula. Hajat, Manjisevo. Unakuluwa yo tubade kumukolo chiyo? Tubade kumukolo kwa kutongoza sako. Jibaita kawempe one women, women entrepreneurs sako. Iranga mbufunze ili Kwesi sako. Kwesi sako. Yesevo. Okay. Abachala bitambude bitya? Abachala bitambude bulungi. Echinsa nyusizanti nobuli mchala gunawa abadeo. Buli mchale yafuna kasenta abaddewo kati agenda kunyumiza n'abalala nti bannange ekintu muzeeyi kye yatuwa kya ddala si kya bulimba kuba Museveni yatuwa ssente za kwekulaakulanya kati waba yatuwa za kwekulaakulanya naffe tuziwa abantu era abantu obalabye basanyufu beekulaakulanyiza bakomezaawo era abalala obwedda bankuba obwama katumaleyo mangu otwongere ki otwongere ssente mpozi omulanga gwenkuba nti nno abakyala kigamba women entrepreneurs sako bachala tebawula nti oba wasaluni oba wakatale oba wacho oba wachi abachala kati bonna abalemererwe eri bajje n'okufuna ki okufuna sente ate ne nekanga nti nze ndi muntu w'abantu tosobola kugoba muntu tosobola kukola ki olina omuwa sente ndi sente zikyali ntono gye tukola ki gye tuli nkuba omulanga yenna asobola otukwasizaako nga sako yaffe nga si gavumenti yokka no yali eyo kinnomu nga asobola otukwasizaako ajja atukwasizeeko kuba abantu bennina bali 17 abantu abo bonna bonna bantu n'olidde ate ng'ovudde kwecho tuyamba abantu bannamwandu bamulekwa bangi iwe bale nnyo abakadde kugamba byonna byonna ogenda okulanga obuzito okoze ki obwetise ate ate tuko Kampala yokka tutambula buli wamu era wiki ejja kati tulikangulumira nabo bakaaba balajana kati nkuba omulanga buli ali eyo nga kinnoomu sako yafaagira bye tujiguddewo mu butongole ajje ajja tweyunge kasobole tuwa kubiyambi naffe tusobole okugabira RDC gubera mukono gwa gavumenti omunene agambye ki Ala disatu gambia jia tuongera. Bajia tuongera. Erobu baka wafembu. Muti se. Agenze wa president. Nisawe nubala wikabagina kumane meeting. Deni ayogere. Wanuwava chichi chakozechi. Chafunyeyo. Obu baka wanabu nabu anajayo. Era tujabuwa niliza. Chemanya jia tudiza information. Enebe vude omu kule embeze. Esebo. Tuyanzanya jazi. Kali sebo. Nafe tuyanzanyo sebo. Mbala msiza mwele kubeda yo. Tuli kusonga za program za government. Abantu bangi babeda baze murugu nyakoti. Tezitu ukaje zilaga. Abamu kubazivunanyizibwa ko no mukono wa government omunene weguli ndino mukuru RCC wa Kampala omukuru Hussein Hood mukwaniza sebo esebo obulamu libutya obulamu sibubi
tuli wano okulonchinga ezimu kusako ezenja ule zikoledwa mu Kawempe division ne Kampala yonna okutwalira awamu. Abantu balowooza government ina programs ne programs nyingi government zetaddewo era abantu bangi bazifunyemu. Sente zo tuzifuna tya kubanga emboze emyoga tujulide okumala ekiseera naye tetutegerawe gukira zifuna mutyanga abantu batandise zifuna. Nze ndoze ekyo ekibuzo tosaana kibuza lwa nsonga bano bazifunye okay. Era saccos ezisuuka mwana mu Kawempe division okay. Zafunye da sente okay. Bazifuna batya bekunga nebekola mu groups ezenjawulo baze twitter associations okay. Associations ezo nezikola sako kati sako eyo bwe baba batukirize ebisaanizo byonna ne baba traininga bwe baba traininga ne bafuna certificate of training ne bagenda mu banka ne bajjayo sente zaabwe obukadde bumeka 30 era associations ezendawulo zitandise obufuna ekizo kimu ekisembayo problem ya sente okubanga ziriibwa kwatuwulira walo muvuyo guzirimu ate no gundi yakola bati gundi yakola bwati mukoze mchanga ba RDC okola full up okubanga sente sente z'abantu bazifuna bulungi. Sawa zino ntaddewo akakiiko akali okunoonyereza kubanga kigambibwa nti waliwo ne ghost circles ezempewo era mpandikidde ne Nakalema ne Musaba atukwatireko okulaba nti tulondola sente zino lwa nsonga ababbi ate balina amagezi ga waggulu nnyo bagezaako nnyo okulaba nti bakwatibwa naye tulina obujuzi mpola bwe tutandise okufuna. Era ekiseera kinatuuka ekituufu tugenda bakwata tuyanza nyosebo webale nyosebo oye RDC bwadi obazinyonyodde ensonga naba nga azinyonyodde bulungi nnyo muzitegedde mugende mufune sente ezo nzewasomanero tuufu omukyalo oyo naye abaddewo ku lwange era waali nnyo tugabye zibbasale mukama wange tuyambye abakyala awatali mu kibuga Kampala wokka kangulumira simanyi Masaka simanyi Jinja huyo mbale buli wamu tutambula tenga ndolo mkaga tugenda kukola ki tugenda kutambula amasimu nze ffe twafirwa bababa ffe mutukoze mutya abana baffe tebasoma mutukoze mutya bananga bakyala omukyalo oyo abaddewo ku lwaffe omukyalo oyo mumukubira engalo omukyalo oyo ayimiriddewo ku lwaffe omukyalo oyo alina essomero naye abaana be yakampa okuteeka mu ssomero lye kufulu basale banange mwongere engalo kuba muyinza okuba nga muli wanne nga nammwe abazze era muzze kusaba ki basale ye oba okiwulira omukyalo oyo yafudde kino kyendi n'abaana be mumpa mbatwala wa mukyalo oyo mumwongere obugalo wa mukyalo oyo tebajja wange byonna ebibadde bimwogerwako temufaayo mutunuulire muntu omuntu waaba tannayogera naawe tofa ku byegwogera jangu owulirize byakola ki byayogera olyoka otegeera ekituufu ddala byobadde boogera bituufu oba si ki oba si bituufu mwefaako nga mulabika bulungi bagamba nti endabikayo kyekisiibwakyo teweefeebya wekumire ku mutindo gyalaba omwami nga tava wooli naye ngagomba neki ekyama kyo mupafimu obo n'obugulegule yino nga kosmendinga differently ekibiina kyaffe kino ekya Muslim Women Foundation kibiina kiyamba abakyala era kyekyangata ne hajjatwasiikananjatzamzamu nga ebirowoozo byaffe bifaanagana byakuyamba abakyala nangwe namubulyamu byenkola n'asanyuka ne twegatta naye nga twagala nnyo okuyamba abakyala kubanga omukyala ye maama w'eggwanga nti omukyala waba ateredde buli kimu kikola ki kitereera hajja tabagambyeko omukyala gwe twakazimbira ennyumba bambi abadde asula mu kibaawo ekyerando n'abaana be 7 n'abazzukulu nga basula mu kibaawo kikadde nnyo abaana bangi nnyo nala natusase ne twekwatakwata tetwazijja mu myoga twekwata bakyala bannaffe n'abatobala balina emitima emirungi netubafunira awantu we basula so omukyala wabeera musanyufu buli kimu kibeera kitambula bulungi nnyo abakyala ndi mukyala musomesa nga webagambye ndi ku ddala lya dokita saagala kulaba mwana yina waabwe wala nga avudde mu ssomero era nagamba kyetzamuza buli mwana gw'olabe yeekawempe muleete abaana basoma okuva ku nursery paka ku university temutuuza baana waka
Ekibiina ky'omwami wange kiri omugenzi Sheikh Nuhu Nzata bate Allah amusasire byamusobaka amujja n'esingayo obulungi kyaba orphans yalinga yagala nnyo okuyamba abaana bamulekwa nga buli wawulira mulekwa amuleeta awaka n'amubudaabuda n'amusomesa n'amulabirira kati Allah we yamujjula n'engamba ekibiina kino kikyongereyo mu maaso era omwana mulekwa yenna ali eyo mumuleete tumulabirire tumusomese aleme kubeerayo nga bambi abunda abulira okuba abazadde bafuddemu Allah fatusobozeseza tulina kantu katukagabane n'abatalina abakyala bane bamaama mbakubiriza okusabira abaana bane temwande stimatinga dduwa ate kino ekibiina kyaffe tekiriko nti batali basiraamu basiraamu aa fena tuli bantu ba Katonda omwana musabire mu ddiini yo mu lulimi lw'otegeera kanafe abasiraamu twemegamba nti simanyi luwarabu sijja kusabira mwana aa omwana musabire bannange twekola eby'enjawulo ya nze mbadde nsomye manye ekyokukola mbadde n'omubuyaga nga guntawanyawo nenaga nafukamira ne ngamba Allah wange nti Allah sibirangako mu lutalo kino kipitiriddeko olutalo ndukwasizza simanyi na gye lwaggweera oba byagwa bitya simanyi nendaba omulamuzayongera kutambula bulungi so abaana tubasabire nnyo emikisa gijje bagamba nti akajiko k'omukisa kasinga batani y'amagezi nti kobeera ngaolina omukisa gubulwamu oyita obuyisi tomanyi na butya wokolaki wotusona bakati nange ekyendi kino sinza asinga obulungi mu nsi sinza asingayo ebitawali ba professors ne munenga kandi akufula obw'enjawulo kubanga oba oyinako edduwa y'abazadde abaana tubasabire nga mukama tannakolaki tannatujjulula kati sijja kwogera bintu bingi naye hajjati olwasako yaffe n'abakyala bano abalungi ennyo saba nteekemu obukadde bubiri bannange nsaba mukama eyabalese abazeyo obulungi Mawano, bagali za mixa jioka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.